kugura singi kaka na sabuni akomutwaro nenda gombaka wa parliament techikulia anaga chine chikulia oba amafuta akagura kaka oba sabuni bakugura mutwaro but that's none of your business. Mugenda chisasi chimanye nti ifawa nyigirizi wafe banji ati tuwatunuje na maso kona lebo mpuga mkwano kwa ne parliament kumiza mweli sike jimate mkusa nti kumaku mawaka wangu bakume kumi wanga ene mister kwa nage bakola abantu amaso bagenda katunuliza kwa hida wabu ate kwa njiga nyo ugamenti na abana wakulide mwa amaso na ye ngeri kwa joli ntiko ino kuma kuma waka wakala bakwati ile mulane jeno tatugenda kwa kumisa na te waba wanga tibali ya senti na ye nga mbaka kasa tomutu ya na isa mba na Uganda amaso ya na isa mba na Uganda amaso ya yu ogenda kufuna ekiso ekinene mu mutima njagala okubaza bannayuganda mwena mwebale kumpagira mwebale njagala okubaza padri president Bobi Wine Lewis mwena buli anjagaliza birthday mwebale nnyo kubanga akaseera kano mwali badde mugamba birthday yanusa yatuuse nga mufu okumaza wiki naye birthday etuuse yensonga lwaki jeno tujjeyo live abantu bonna oli wansi yonna omwami mwogere ku linnya jeno damu emirundi gumu kale gumu jeno amina jeno Sky soja njagala okwebaza abaana abaana njagala okwebaza kanso muyizi kayayi banange eno basidde badde yanjawulo bambi omusajja omulwadde naye asobole najja n'okuba njagala okwebaza loodi meeya badange embeera jeno gyalimu banaye naye asobodde okusekamu leero tuli happy nyo nti jeno osobodde okusekamu leero nosigalamu eggwanga abalabi bangi bano ali ku lujuliro tv bagala kumanya jeno oli mu mbeera jeno asobola okusimayiringa naye outfit watuddamu amaanyi nga ffe abaali badde baddamu amaanyi nga tula jeno na buli yenna anjagaliza birthday mwebale kunsabira balina onaali badde mufu naye amusajja katonda mwebale nyuma njagala okwebaza ba minisita njagala okwebaza ba maaka basiita basharoni njagala okwebaza ba safina mwebale nnyo mwenna mwenna ababeeredewo jeno era musanyufu nnyonnyonnyo meseji jeno gyalabye bafuluso yazibona babanonaaa Sky Soldier program. Ebiri maso mu ggwanga ngenda kuba nti batuusaako nakolenca amina.